mbeja ngina mugula kwa rutaro sangali ambu kukati sangali ambuzi na haba kere kailinye nye nangina mu America ukule jisakati to teach people who are outside to adhere to Uganda culture nila sangali ambuzi sangali ambu kutichiri yochitegeza something beyond the description sangali embogo embogo junior yotia ntindia nwa wade oteza ntino ntino chile ya chukubi wade to muangara na yoli inga matako ulingo omunio wato muangara walio muwanchi kwa manyoko omaze ulingo omunio gwe gunju tunuranga manenge gapulesha tunuranga manenge gapulesha gwe basiba mbubu weni walio muwachi wabato muagala mtuwe gukulinganga matakonga bajyo mtuwe bili bili nga kachanga bi oinayo chewera bide otike vinyogena bakulio omunio inga matako tombavu walio muwachi eh kale neyanziza nnyo mama webale mukama akumpeera omukisa ennyindo ekulinga manege gabbajjo webale nnyo munnange ate mune tunayogera ki ye mwabeene yuppi thank you so much byonna mbiwulidde obadde olinayo ekirala maama kyewerabidde genda nga ovuma munnange ojja kuvuma atavumika ffe munne twasigala kubasabira kati mukama abasaasire kati olwombe onvumye ennyo nze Junior ne bwonvuma sinyiiga sinyiiga bayizawe era tubanga eyo n'olowooza nti ogenda kunvuma mbu nyiige munnange sinyiiga nze Katonda bwati bwe yankola so just I pray nsaba Katonda nti akuwe by'osinga okwagala so munnange sinyiiga bambi era tojjaano n'onvuma n'olowooza mbu nja kunyiiga mbu nkuddemu siri revezo God gave me peace Katonda yampe mirembe mutima ate Katonda nampa okusaasira so nze ne bwonvuma I don't care sefira yo munnange I don't care nze mbikwasa Katonda